Kakati omwana omulaba nze mu history wa Uganda basimbye ebitooke nga kabaka bamusimbire. Banirize era ku Breaking Tea z'olunaku lwaleero, mwasize mutya mwasibye mutya, nga mbaletedde analysis ya Bajjo gyeyakoze ya Bobi Wine okugenda e Masaka. Era Bajjo ayogedde ebigambo bingi nnyo nga bwe byonna ebimujjobera mu kavidiyo awo. Naye bwe ntwala guno omukisa kwaniriza ate nasubscribinga ku channel eno, subscribinga, nyiga ekigalo wansi olikinge, followinge era sharinga, bano tebanuma information eno kubatuukako. Bonna abali mu struggle basobola okugiwuliriza. Kambatira akatambi musobola kalaba. Era gwena ku myaka gye. Gwowe nnali wana busa busa ti kyagulanyi si wa amaanyi. Olikechi kyamwita kagenda kukebera mutabikanga mwanika. Kyagulanyiza ndi professor mutenjagala okyuse mulekerawo okuvuma. Oyina omukisa ndi ffe Bajjo tukuvumira. Wano statement ezisalina kuyita mukamwanga mukulembeze. Kyagulanyi tekyetaaga nambaazi. Tekyetaaga muyolerero. Boda boda n'enduuta zijjako Museveni. Kyagulanyi yetaaga strategy ba think tankers abagenda omuyamba okuyingira state house. Maasi ne boda boda byanjawo n'okuyingira ki? Kati olwadde alina numbers alina genda ku drawing board nyingidde ntya state ki? That's why mugamba language eyongere kule. Abed Bwanika yasula mpuga ebitundu 8/10. Nabagamba wiiki ewedde nti mpuga yalinamu ka sympathy. Ndi ffe bannayuganda nature yaffe. Natural tukola twagala muntu gwe banyigiriza. Sawa zino tuwagira Kyagulanyi kuba yali kusaidia abanyigirizibwa. Abanyigirizibwa tuli bangi. Mpuga mu kutandika ebintu bino ensi yamulabanga gwe banyigiriza. Nefuna sympathy. Nafunamu ka sympathy. Kati ono Abed Bwanika eyagenda ekololo n'agamba nti Museveni bamulonze mu bungi era kalo kabadde ka free and fair election ati yajjawo ka sympathy akatono. Wali abannayuganda bali bakyali mudayire mampuga mutufu bamukyamu. Kati n'ekyokumuggyamu emikono nakyo ne kyongera omwana ono Kyagulanyi ayine Katonda. Katonda wa Isirayiri yali mayoga wa Kyagulanyi. Kyagulanyi Katonda gw'ayina nange simanyika. Kyagulanyi omukisa gw'ayina. Emukisa gye guli mu nsi. Kkiriza gaana nti Kyagulanyi asinga abantu bonna emikisa. Naawe. Fenna kakati ate kati nange kati nzaani. Emukisa gwe togwemanyiiko gw'oyina. Bugambe Kyagulanyi asinga abantu bonna emikisa mu Uganda. Katonda yamulwanira entalo ze. Kubanga kati ebintu ebyekola byokka kibayita omuntu ow'omukisa. Oba omukisa gwava ku Babi Kyagulanyi, oba omukisa gwava mu kika, simanyi Kyagulanyi jajja. Ate ekisinga tulumya emitwe, tetukkiriza nti Kyagulanyi atusinga. Naddala ffe abakoze naye mu music. Naye nze ate nzikiriza nti omuntu bw'akusinga ng'okkiriza nti akola ki? Kati mukimanyi nti mu kika ewamu olwo abatakkiriza nti obawo basuumukako eddaala. Kakati bebe kulu w'omusanga takkiriza nti akasajja kali levo ndala. Songa ekituluma ego nagala kita spirit complex. Tukkiriza nti Kyagulanyi yatuyitako fenna. Tukkiriza nti Kyagulanyi yakutakati kaba enkyuka kyuka. Tukkiriza nti Kyagulanyi Katonda yamuggulirawo. Kyagulanyi bwajja kulumba ne bebe kulu Kyagulanyi bamuwa katebe mangu nga bebe kulu tebannamulowooza muwa katebe. Kamiliyoni kamiliyoni bebe kulu Kyagulanyi bwe bagenda kulumba Kyagulanyi tebamulikyamulaba nga muyimbi. Kyagulanyi bamulaba nga omuntu international figure atula ne bamalema. Looking to upgrade your office space? Introducing our premium collection of curtains, office blinds, and curtain rods. Elevate your workspace with our stylish and functional window treatments. From sleek blinds for privacy to elegant curtains for a touch of sophistication, we have everything you need to enhance your office environment. Visit our showroom today to explore our wide range of options and find the perfect fit for your space.